omulabirizi we Namirembe Wilberforce Kityolu walira mwennyamivu olw'engeri abantu gye batawaamu bufumbo kitiibwa ensangi zino nga kyangu nnyo n'okwawukana. Ono abadde akulembeddemu omukolo ogw'okugatta emigogo gy'abagole egisobye mu 30 ku lutikko e Namirembe. Lutikko y'omutukuvu Pauli Namirembe okubyako bugule ng'omulabirizi we Namirembe Kityolu walira akulembeddemu okugatta abagole mu kikungo. Omukolo gw'ekika kino gwasibye okola ng'omulabirizi nga tannawummula. Ayambiddwa ku ddiini wa lutikko Jonathan Kisawuzi Ssaalongo kuli ekitongole ekibuulizi ky'enjiri e Namirembe Lwanda Samuel Lumonge n'abasumba abalala basumye amannya g'abagole ng'omulabirizi baakubisa ebiragaano. Okufumbirwa gwe Michael Kyambadde. N'omwoyo mutukuvu. Amiina. Mu kuyigiriza omulabirizi wali asabye abantu bulijjo okumanya amakulu agali mu bufumbo okuviira ddala mu byawandiikibwa. Nti yalaba nga si kirungi omuntu okubeera nga yekka. N'olwekyo kikulu nnyo okumanya ye kye yagenderera kyali ki, tulyoke tumanye tutambule nga tukubirira okutuukiriza ebyo. Okusinda ku walira abafumbo bagattiddwa mu kkanisa tewali n'omu abalina ku buyinza kubaawula n'abakuutidde okutegeera obulungi kye bayingiddemu. Kubeera wamu, kusanyusagana, kubeeragana bulungi embubi n'ekyokusatu okuwonya ensoobwezi. Yerevani Mwonga alambudde bw'ati ku bigendo by'omukolo guno ddala okunyweza amaka n'okuteekateeka abantu nga bagenda mu lukuŋŋaana lw'enjiri gaggadde lunaabiri Namirembe ku Sande eno. Okubuulira enjiri gwe mutima gw'ekkanisa era nga bulijjo bwe tuba tugenda okutuuka ku konvenshoni y'obulabirizi ekisooka ziba mbaga oba abagole abaawamu kubanga mu decade of mission ekyali kigendererwa mu kubuulira enjiri be bantu okutereeza amaka. Omulabirizi waffe twakkiriziganya kino kye yatandika amalirize nakyo. Okusinda ku Dadesi Kiraga akulira ekibiina ky'abakyala abakristaayo olabirizi bwe Namirembe Nnaalongo Rose Binyika wisa akulira Martha Sidini olabirizi bwe Namirembe batubuulidde engeri gye bateekateekamu abagole. Bakuŋŋaanya okuva mu makanisa gaffe ag'enjawulo agakolebwa obulabirizi buno obw'e Namirembe ne tugenda mu buli kkanisa nga tunoonyaayo abo abawulira abaagala okulongoosa kubanga gye bali bangi nnyo kale abawulira nga baagala nga bajja. Tubeera ne session ey'okubasomesa nga twagala okunyweza amaka ago. Obufumbo ensangi zino butabuse kubanga tewalimu obwesigangana, tewalimu empuliziganya ennungi, n'olwekyo bwe batugatta tuba tufuuse omubiri gumu. Abasembeza abagenyi baabwe mu bimuli bya Dancing Hall yabagawulidde ekijulo. Ismail Nsubuga yakusakidde guli nkubaako TV.